Waliwo wabula ennaku ttaano okulonda kutuuke mu 2016 ng'okubaganya ebirowoozo okw'abeesimbye okuba pulezidenti kuwedde. Okubaganya ebirowoozo kuno kwategekebwa Elders Forum of Uganda, National Consultative Council ne Interreligious Council of Uganda. Abavuganya mu kalulu kano baali 8 era bonna baakwetebamu okwaliyo Rikaguta Museveni owa NRM, Amama Mbabazi eyali ow'ekisinde ki Go Forward, Dr. Kizza Besigye FDC, Dr. Abed Mwanika owa People's Development Party, Joseph Mabirizi, Maureen Chalya Walubi, saako Professor Venetius Baliamuleba. Twogeddeko n'ababiri abavuganya 8 ne batubuulira nti okukubaganya ebirowoozo kuno kwa mugaso eri abalonzi nabo bennyini abeesimbawo. Nemwogera ku kintu nga kimu mwena mulubamu. Abantu nebagamba munange we twandifudde profeyo baliamuleba yandibadde president mulungi ku kintu kino oba kiri kyatujyamu. Ekyo kiwa omukisa abawuliriza balonzi okusobola okugerageranya abeesimbyewo n'obusobozi bwabwe ne basalawo ani asukulumye ku banne. So dibeeti yabankulu olw'ensonga eyo. Crispy Kaheru ng'alondola bya kulonda agamba nti abalonzi bangi baalekebwa ebbali olw'obutaba na busobozi kugoberera bigenda maaso okuva eri abavuganya. Kyandibadde kirungi nti candidate debates zino zidde ku mikutu era zogera olulimi olutalyawo nti luzungu nnyo naye nga ziwa ensonga eri bannayuganda bali bennyini abatera nnyo okwettanira ensonga zino ez'ebyobululu. Nga tuli mu kiseera ky'okulonda kwa bonna okwa 2021 ku mulundi guno, okubaganya ebirowoozo kuno tekubaddeeyo. Tetusobodde kugikola. Ekikulu kye tutasobodde kufuna ye funding, ze sente zeetaagisa ze tutasobodde kufuna. Electoral Commission yennyini ye yanditegekedde bannayuganda debate. Wabula kino obutabaayo, oyinza okugamba nti oba oliawo kyakusalirwa eri abavuganya kwa pulezidenti mpozzi n'abalonzi. Bano balina disadvantage mu bitundu bingi, tebatuuseyo ng'abantu kwogera, abantu abalala bagenzeyo kuboogerera. Okiraba bw'obanga togenzeyo mu kitundu n'oyogera ng'omuntu, abantu bajja kufuna message yo. Nabadde twetaaga nga ffe bannayuganda tulabeko ba presidential candidate abo bonna nga waakiri omu abuuza munne kyasobola okukoleramu ekisanja ekiddako. Akalulu ka 2021 kateekeddwa wakati mu kwerinda ekirwadde kya COVID-19 era nga abavuganya baweebwa ennaku 6 okuwenja akalulu mu disitulikiti zonna 146. Dr. Kizza Besigye agamba okukubaganya ebirowoozo kyalibadde kikulu nnyo mu kiseera kino. Oba oliawo mu kulonda okujja embeera enaakyuka. Sandra Nachwala, NTV.